Lero mbyafaayo. Buli ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwekkumi, enseeku z'olunaku lw'abasomesa mu nsi yonna olufuutifuuti olumanyiddwa nga International Teachers Day nga n'olukuzibwa buli mwaka. Olunaku luno lwatandika okuzibwa mu mwaka gwa 1994 ng'era lujjukirwako okuteeka omukono ku nnambika eraga butya abasomesa bwe basaanidde okuyisibwamu nga bakakala by'emirimu gyabwe emitongole nga kino kyakolebwa ekitongole ky'amawanga amagatte ekya UNESCO nga kiri wamu n'ekyo ekikola ku nsonga z'abakozi ekya International Labour Organization ILO eyabagibwa mu mwaka gwa 1966. Ebbago lino lyalaga lwatu emitendera egisaanidde okuyitwamu mu kuwa abasomesa emirimu okubagoba ku gyabwe embeera mwe bakolera abaagala okwongera ku bigirize bwabwe kw'ossa n'emitendera egy'obukugu egy'enjawulo. Olunaku lw'abasomesa luno olw'ensi yonna lugendererwamu okuba ttooki mu kusiima, okwekenneenya kw'ossa n'okusula embeera z'abasomesa okwetooloola ensi yonna ng'era ku lunaku bwe lutyo okubaganya ebirowoozo kwetooloolera nnyo ku basomesa n'ebyo ebisomesebwa. Mu nnambika y'empagi ez'enkulaakulana ey'omulundi ogwokuna emanyiddwa nga The Sustainable Development Goals 4, abasomesa bateekebwa ku mwanjo mu kukola ennyo okutuukiriza ebiruubirirwa mu by'ensoma eby'ensi eby'ekirooto eky'omwaka ogwa 2023. Wansi w'ennambika eno, ensi zisabibwa okwefumitiza ku ngeri ez'okwaŋŋangamu ebyo ebisoomooza abasomesa okwetooloola ensi yonna. Okuzza olunaku lw'abasomesa olw'ensi yonna, UNESCO kw'ossa ne Education International bavaayo n'omulamwa ogwa buli mwaka nga guno gubagendereddemu okwongera okumanyisa ensi abasomesa kw'ossa n'omulimu gwe bakola mu kulaakulanya abayizi kw'ossa n'ebitundu eby'enjawulo wansi w'enjuba. Mu mwaka guno ogwa 2020 olunaku lw'abasomesa lwakuzibwa wansi w'omulamwa ogugamba nti abasomesa abakulembeze mu kusoomoozebwa kw'ossa n'okuzimba ebiseera eby'omu maaso. Okuzza olunaku lw'abasomesa ku mulundi guno kujjidde mu kaseera ng'abasomesa bangi bali waka waabwe ng'abandi n'entambuza y'obulamu bwabwe ekalubidde ddala olw'ekirwadde kya ssennyiga wa COVID-19 ekyalumba ensi yonna ng'abantu bangi bakibuzeemu obulamu ng'era n'amasomero mangi gakyagaddwa. Olw'ekirwadde kino ekya COVID-19, ebikujjuko eby'omulundi guno byakwatibwa ku mikutu emikwanira wala ng'era mu nsi yonna ebikujjuko bino byakutwala ssabbiiti ey'okomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwekkumi. Leero mu byafaayo olunaku lw'abasomesa mu nsi yonna.